أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه النشور. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. سبحانة الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل. الله تموي بس قبل الجو قبوتو كيسيريزا تمسابات وبرونجو بلماتشا نورنا كرواكو n'akawungeezi beka n'abakazi. Tumusaba obulungi obukalimu n'ekiro kyakwo. Tumusaba atutaase obubi obuyinza okuba mu biseera ebyo nga biyinza otutukosa mu maali yaffe, ne butukosa mu ddiini yaffe, ne mu bulamu bwaffe, abaana n'ezzadde lyaffe, famire zaffe. Ayi Allah, tumusaba baganda baffe abali ku mbiri ekimbi kibagoya gwoyi n'amaanyi era gwawonya, tukusaba obabe bawishifa. Baganda baffe abasimbudde ne bava ku bulamu buno obw'ensi, kuba buli ssaawa mulimu abasimbula. Tusaba Allah subhanahu wataala ebwe batuuka gy'oli olw'obwenkanya bwo n'obulamuzi obw'obwenkanya, tusaba obalamuzi obwenkanya awo wonna awali ebitajjudde olw'ekisa kyo n'okusonyiwako, tusaba obasonyiwe. Bagezezaako okukola nga nabo omuliro bagutya, kubanga gubasomeddwa ne bagweraliikirira ne bagutya ne bakola ekisoboka okuba nti baguwona ekyo kye bakoze ng'olwobatya omuliro. Tusaba Allah subhanahu wataala ekitajjudde okibajjulize, ekibadde kibulamu Allah subhanahu wataala obateerewo omubiri, obateerewo omubiri ki? Omubiri abamu bakiwulira si bulungi naye nga lulimi nalwo olupya lwajja. Obateerewo omubiri, okitegeera naawe? Obateerewo omubiri kiba kitegeeza ki? Amubeererewo mu ngeri zonna okulaba nti akola ki? Asumattuka. Njogera mpya naye kwegamba abakulu, abakulu tebawoomera naye abato bagitegeera nnyo anti olulimi lukula. Tusaba Allah subhanahu wataala bannaffe, naffe bwe tunaaba tuli mu lugendo lwe lumu, atusonyiwe kubanga tetuyinza kutuuka mu maaso ge nga twakola buli kye yali ayagala. Kalla lamma yakudi ma amara, kituufu omuntu tasobola kumalayo Allah byonna bye yakola ki? Byali ayagala, tekisoboka. Kiringa ggwe mu makaago, toyinza kukolera bantu ba makaago byonna bye bakola ki? Wabula obagabugaye nti ebitatuukiridde mu nsonyiwe. Eyo ennyama gyensobodde oggula ku idi, ebiwawoolo biri omula ebyenda sisobodde. Mu butuufu kizibu nnyo omuntu okukola idi ya banno n'ogiggyayo nga bwe yalibadde. Olidde babadde baagala sooda, basobodde ejjula ejjaasi, babadde baagala enkoko etubidde
Gidize eno byandu za muzimanyi. Babadde baagala kugenda ko auto. Wa auto eganye. Gidi neefuuka nga ejjuma. Ejjuma neefuuka nga lunaku lwa bulijjo. So n'olw'ensonga eyo. Bye tutasobola kujjuza byonna nga tubikolera abaffe. Tukakase nti tusobola kujjuza byonna nga tubikolera Allah. Allah byatwagaza bye bingi. Oide. Ne tuteerawo bingi self service. Mulimu ebyobwetteeka, mulimu ebya kyeyagalire. Kyeyagalire oyo nga ajjuliriza. Ntula. Abamu nga sibu nga tuziryangamba. Kale, oyogera tokudaala. Entula abamu tuziriga ne zigaana, abantu oyagala entula kanankani kalamba okukakana ng'obuze kakopo. Gwengeri sibu sibu abamu sinyongereza faraba kubanga gwengeri gyotera okubeera nnyo mu faraba kakati kama ene waffe sibu gwebyoyita sunna ate ze faraba zaffe so n'olw'ensonga eyo buli muntu mu mbeera ye Allah byetusobola omukolerako byebitono ku bingi byayagala tukole bingi byayagala tukole naye mubutuufu byetusobola okukola ne bwetukola tutya byebitono ku ebyo byatubanja okukola ate kisaakyo okubeera nti bingi lwaki kubanga nti waliwo gwe kyosobola ate oli omulala kyatakolaki kyatasobola batwagala okusoma Qur'ani okusaddaaka kulambula ab'enganda okuyunga oluganda okukola biki bingi bitulemerera ne tukolako bye tusobodde Allah byokoze wasiibi Allah نافع قال لا اله الا الله محمد رسول الله ايمان يجريد غيرا مسجي عندي كبيرا غا كلي كبام بابوتيرو انكو اغاما انت بقى رومبي ويرينز جا كسيبا اي رمضان اللي جاي نروح كجا الله اكبر من جوجل علي باغاندي باكسانزو تيريدي ما شاء الله كي غامبا ego gwe mugaso gw'okutuula wali eri musajja gw'obadde bubi naye okusinziira kakusamukidde kikabi kasakapira okutta eddimu erityepankirwako Allah lyagaa nti asawumu li wa ana ajizi bihi kusiiba wange nze ndimanya bwe ndi musasula bw'otunoonya nga kulayini nga totulaba otuteranga yakabiga kuba kirabika ogw'okutte wagazi kale n'olw'ensonga eyo nti jjajja mwewandiisa omukulu ono mumugambe bw'otulabanga kulayini nga totunoonya totwerabiranga otulabiranga ddala kuba kirabika wakutte gwewo nnyini Allah wayagala wadde ngaera bikyalimu ebigiraki obukutu bba tebubulamu bagamba nti ne bwe gwakanga misana kakiro tabulamu neeri inshallah ebyo bikutubba bijja genda bita si bye bingi ennyo osigazza bibiri si mawuledi nananga nadduwa bibiri byokka ebyo wefubeeko nabyo bikutule kutule nabyo nebikunta bino bibasobera okunaanika edduwa mukola njereere ey'amakumi ana mwasira mukira eddere mwabijjamu wali oyabiriza kulumbe wamwe temwa mu Luganda tuliita lumbe kigamba mumuli ku kisiraamu kyenyini kiyinda kisiraamu mashaallah bano sebo tebaabya basoma busomeddwa edduwa lulimi lwarabu muluganda lwe lumbe gamba nti ffe twabya naye twajjamu ekiki ebimu so alhamdulillah lamshahasa fi istilah bwe bweoluyita olumbe ffe netuluyita edduwa kikulu kubeera nti weekiri muteekako omusika temusaago amamuba mudduwa mmwe mutu aba yafa nemukuŋŋaana temusaako musika bano bali mu dduwa so nolwensonga eyo
abaganda be basako musika muganda bali bamutadde kuno bamunaanika ekintu omusika mumulaga ddi tabeerayo bonna basika mashaallah ani yasikira gundi sheka mukuru sijja mwogera linnyo mutegedde sheka azaala abaana balina essomero ani yamusikira chairman oluzungu owulira nnyo mu nnimi kale n'olw'ensonga eyo tetijja kusobola naafi ebintu yabyetegekera dda byonna tuli mu kusiiba kwetwolekedde omwezi guno gwemulaba gwaka ekiro rajabu oguddako shaban rajabu oyo gwolaba akeesa alabika ali mu nnaku 14 basiiba ennaku enjeru kyemmanyi bamaliriza leero ezo tonnabazeepikira tujja kgatta zonna kwegaana abalala bakoleko kale kaakati omwezi oguddako shaban oguddako okwaka shaban wavaako tuba mu ramadan akalango nga nkayisaawo nti abaana baffe abawala n'abakyala bamama baffe basenga abatannabakuliwa ramadaani nkadde ng'eno empya tennayingirawo ebozaayo omwezi gumu naye wiiki ng'emu bbiri twenyigewo tuleke gatta ramadaani ku ramadaani kijja tekiraga buvunaanyizibwa bwa busiraamu ramadaani eri nga wagirya nawalina ennaku ze walya ate nga naye negenda kukola ki kutuuka mwaka mulamba nga olina ebbanja emabega erikubanjibwa ne bwonoolya tojja kulya kusukka lubuto lwo era ojja kulya ekyenkana olubuto lwo wakati mu kulya wumuzaamu omala ebbanja erikubanjibwa ng'omukyala ng'omwami olw'ensonga omu eba endala obusiraamu gye bwakukkiriza okubeera nti bw'oba ogirina lya walya mu ramadaani olw'ensonga eyo yali entuufu okulya naye wasigala obanjibwa okuliwa ennaku z'olidde kale obudde bugize ki tulina abaana baffe abawala bambi tebakimanyi nti baliwa ekituufu kiri nti obusiraamu bwatunuulira eswala nga bwe banaabagamba okuziriwa kijja kubakooya obusiraamu addiini yosola edduuni yaffe nyangu eddiini yaffe nyangu beswala zo temuziriwa naye ennaku za ramadaani zikola ki lwaki nti eri embeera ya buli mwezi bwe banaakuteekako okuliwa ojja kutuuka weekaanye naye okusiiba mu mwaka mwezi gumu okwo kwo weekakabe weekuŋŋaanye ennaku ze walyamu ozikole ki nakano kankayisizeewo ddala nti mukyala gwe mwami gwe eyalina ensonga entuufu n'olya mu ramadaani ogeza nga wali mulwadde wali ku lugendo wali ozadde wali oyonsa olidde ensonga yo nga bw'oginnyonnyola buli awulira agitegeera ekituufu obusiraamu ne bukuta n'olya obusiraamu bwali bukutadde bwalika bukugambye nti ennaku z'olidde zibale ojja kuzituligira mu myezi emirala kya buvunaanyizibwa okusiiba ennaku ez'ebbanja erya farama nga tonnaba na kusiiba sittati totawaananga n'okusiiba sittati nga tonnamala ki bbanja lya ramadaani sittati esiibuwo yamazaani ramadaani abakyala bangi bameggana ne sittati mu butamanya nga tebannaba kumalayo mabanja gaabwe ga ramadaani n'abaami nno batyo n'olabanga ddala mu butuufu oli akugaa nti bamanjayo mu ramadaani naye kamale sittati wange ebyobusiraamu si byakuyiiya buyiiya bagambye man saama ramadaana omuntu asiiba ramadaani n'agiggusa tonnaggusa
leka kulaga buwulize wakati okulaga obuwulize wakati mu kumenya etteeka amaze ramanzaani gwaki abangi bwoba ogimaze amaze ramagwaani tosiiba sittati nga tonnaba kumala ramagwaani kubanga tuyinza kumanya kinaddirira nkya ramagwaani ono n'omala ofa nga tumuliye tumusiibye gwe bakubanja omuleka mu kiraamu nti ŋŋenze naye ŋŋenze n'ebbanja lya Allah abaana mulisikire so sittati oyo yo ne bw'otamulaama takubanjibwa bane muntegere ŋŋenze n'ebbanja olumbe lunnuma naye abaana bange munnyambe munsiibire ennaku zange kubanga bbanja nalizanyiramu nakolera ekyejo omulamu ogwane toweetantala kusiiba sittati nga tonnamala ramagwaani ramagwaani oyo liyo tteeka terizanyirwamu lyasibwa liryo tulyetongodde sittati bw'oyagala osiiba bw'oba toyagadde tosiiba ate nga bw'osiiba ofunamu empeera bw'oba tosiibye tebakuwa oba okutegedde ramadaani tumusoosowaze tumutegeere nti tazanyirwako olumala abakazi ojja n'obawulira nze sittati mutandikirawo tekisoboka omutandikirawo otya bw'oba oli mukazi nga tomira mpeke tekisoboka kutandikira waani omutandikirawo kuba omukyala olina ekizibu kya buli mwezi si kizibu ate nga wentunakirowooza wabula yembeera obwebulamu olina embeera y'obulamu bwo ekola eyoza omubiri gwo buli mwezi bano abakiyita okulwala be baakikola obubi ali munaku ze mulwadde nga obulwadde butya olwokuba baalaba omusaayi guli bwobwo omusaayi negubavirako oyo omuntu obwo kuba kukola ki ye mulamu omukyala atafuna mbeera eyo oyo mulwadde era agende mangu mu ddwaliro bagire ki kati kyalema abaganda okuwa amakulu agateesisiwaza olidde embeera y'okwoza omubiri gwo buli kisi obwo buba bulwadde buli mwezi Allah yabawa olw'okuba nti mulina obuvunaanyizibwa mu nsi muno Allah bwe yabatikka obw'okusitula amagi agavaamu abaki abaana amagi ago bwe gatafuna birungo bya mwana gaabika ne gakola ki ne gafuluma ne gaganze ninza omwana simulaba bbaayi ne ligenda obwo buba bulwadde kati naye bamuzeeyi baffe twasanga bataddewo nti bakitya nnyo olw'omusaayi guli olidde n'omwana bw'agenda mu nsonga n'omulaba nga yonna akoze n'okogamba mulwadde tobangako mulwadde twaliza muli atagenze mu nsonga ye mulwadde bw'agenze mu nsonga gwe mulamu lwaki omubiri gwe ogukulaze nti oli mulamu lino jasiti gi likoze buki lyatise bwatisi ne lifuluma tirikulwazanga abaana ne balwala oli alwadde nze ndi mulwadde tolwalangaku oli mulamu nnyo oli munno n'amala amazima gennyini amala g'emyezi esatu maama oyo mulwadde agende ne mu ddwaliro simunyontegedde kiringa wano bwe bakaluubiriza ekigambo okutayirira ne bagagenda bakusale ekigambo genda bakusale tekinyirira genda bakusale ekigambo ekivuga obubi bwe kityo genda bakunyirize genda bakulongoose genda
Nina bakutayire bino bakusale mu bibi bi. Aha. Adeje njiriye mu Ruganda. Kiga kiri kibuli buyonjo. Kinde bakuyonje. Kinde bakurongoze. Oli dina bakutukuze. Ibigambo ibinyuma yo gamu nogera bakusale. Naganda nani silamisa nayo kunsala gandi agamba nani silamisa nayo okunyonja naye mu yakiwulira n'omubuuza ko tuyagala buyonjo mbwagala genda bakuyonje ebintu tubiwa amakulu agatagoba bantu yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru abantu mubawa amawulire ag'essanyu temukozesa bigambo bibagoba tuyina ebigambo mu ddiini yaffe ebikaluba oli nakiwulira amazima genyini ekikaluba kinkoga mukafiri gwe mwabakafiri ekigambo kinini okola dawa ino gandi kati nga mwabakafiri basebo ne banyawo mu ggwanga lyaffe wano kivuka kiki Ndibirali musilamu toyinza butanyiga bayite abatakkiriza bayite ekinaawe kyowulira nti kikola ki abatali basiraamu abalina enzikiriza etali ya busiraamu kuga obugambo obuwooma bano bannaffe abatali basiraamu oza si bannaffe tetulinayo bakadde baffe tetulinayo baganda baffe si mwe tuvudde kigambo ekigambo katonda yatuwa ebigambo ebirungi naye tuyaa ne tulondamu ebikaluba kakati nga bana bakafiri kikati ffe tubayite tutya allah yabayita ki kul ya ayuha alkafirun yabayita atya nagamba atya bagamba baki ekyo temukivuunula yayogande ya ayuha allazina amanu abanga baki abakkiriza mwakivuunula mu luganda temukivuunula naye kafiruna kyagaana kyasigala mu luwarabu nemukiremezayo ekintu ngaate kikuba abantu mu mitima abaliyingidde gandi mutuvuma mutuyita baki tubadde tutwayite tutya nkyagala nakyo tukinyonyeza oluganda basobole okutuula bawulirize naye n'okutuula awulirize tawuliraga nti sijja kuwuliriza nze ndi mukafiiri tukinoonyezeyo oluganda olutagoba olutagoba oluganda olutajja kwesisiwaza bantu kale n'olwensonga ekituufu kiri nti ne mu basiraamu mulimu abakafiiri abasiraamu mulimu abakafiiri naye si buli n'omukafiiri omusiraamu avuma avuma banne neyevumiramu kale bakafiiri mmwe tosalanga oga bakafiiri mmwe kali nga bali bannaffe abakafiiri ate nga naye mukafiiri obukafiiri mulimu n'abasiraamu abakafiiri ddala nyo yinza oga ntuva kuziika mukafiiri ngate abadde musiraamu mbuuza nga seeka alina essaba aba musiraamu aba muki taba mukafiiri nayo yinza okuva ntuva kuziika omwalimu omukafiiri tunoonye ebigambo ebitajja kwesisiwaza bantu ramadaani kutira abaana baffe basiibe ennaku ezibulayo naddala abaana abawala abakavubuka awo bali mu myaka kumi na mukaaga kumi na musanvu kumi na munaana kumi na mwenda abiri abo balyanga akuuma kana akakuba akasooli akafulumya bikongoliro owulidde mashini zaabwe zikyalinnamu ali ayagala kulya paka lwaliva mu nsi bamustoping omugambye nti kadija ramadaani yomujjuktugeyayo allazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naara
awulide abantu baffe tubakoleko nga tetunnaba kubeera nga Allah atusirisa bannange baana bange mwasiibye bakubire ku busimu oyidde busimu bwajja naye mwogere ebitajjansa ku masimu tuweerezeyo ku ssente bazikuweere yasiibye ate bona omugamba okusiiba gundi oyayagala nnyo okulya anaazikuwa suuka omutaase yayo alazina ali dubaayi tannaba kuliwa nnaku ze ekyomukisa omulunzi kyekyendabye nti abaana abafulumyeko ebweru tebafaanagana bali mu Uganda abaana bali n'essente bwe zinaabulayo banaaba bajjaeyo yiwo kubanga bambi bajja ne babeera mu biyumba by'abawarabu nga talina waalaga olumukata mu kiyumba n'abeera ogwo oluwarabu talumanyi stresi ne zimukuba ebirowoozo n'alowooza bino n'alowooza obwana bwe n'alowooza nnyina ne jjajjaawe abaali awo ne babika gundi yafudde n'agakaabira eyo mu mmere talina kyakukola muto we yafudde mukulu we yafudde nnyina yafudde jjajjaawe yamukuza yafudde n'akaabira eyo mu biyumba bamulaba akaaba ate bo baagala mmere ye gwe akaaba okaaba kindi ti omwana wange yafudde yamulekayo bwabadde akolerera bo tebajjaggana kuyo olwokuba omwana we yafudde tebibakwatako baagala mmere kulya akati bukazi bwattu bwe budde eyo ne buteekako irimu ze Uganda ne bwekubagiza owekitegedde ne busoma akabadde kakaba balaba kaseka ate kati luli wadduka ndi wateeseka nti muna malagaleka byonna tugatta kati bagenda okuva eyo sente zibabuze naye ate obusiraamu bakoze bafunye obusiraamu bwe bataasome eno bataata tebasomesa baana bawala nga ne banaabeera bonna baseeka bagenda kusaazaawa mukazi kati tubutuukaeyo ne bwefubako kagenda okudda eno nakaga njagala omusajja nga ayina eddiini kagwa ku naafi naalyoka abalangulako emiggo akaliddeko sente zaako adduse takyabeera nawaka akabbye abaana bawala babonaebonedde musi yaallah mnu baana baffe bannange nga mubbye baana baffe akunonya takyakulaba bulijjo omulaga ennyumba nti ozimba kati ennyumba azagirabe odduse ate ne bwe tubalabula bambi oba kiki n'omusajja yakunamira buganda ono aleeta obuzibu omuntu ne bwomuwulya nti bagenda kubba tafaayo era n'amala ne bamubba laazimu kaweesiga naafi omumanyiko oyo tyayangambye ajja kumpasa era kati tuzimba ng'ozimba ne naafi auzubilla wamuwulira wano nga yeetyo tyoggola nsiibe mande enagaga ngudde ku nabbi maama abamulaba n'abamuwulira egyo miteego bategerako butegezi kati omulaga nsiibe mande nja kugifiirako mpozi ayagala kuba abaana baleete sente zaabwe azikube so n'olwensonga naafi mubbi abaana baffe allah kale ali balaba ekiro n'emisana muganda bwayogera ekyaba ku mazzi ngeriisa alitaddeku gwe omu bwati omanya nti oluguddemu kale wakati mu byonna we twogedde ate allah akitugemulidde wano aya z'okusiiba bwe zaaweddeeko waliwo aya awo eziddako zetuba tukomekkereza nazo nga zigamba nti wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili subhanallah abalya sente z'abannammwe mu ngeri enkyamu allah etteeka aliganye 188 suratul baqara subhanallah naye ejja neene neyingirikika bannange ebintu bye batugaana nga bye bitunyumira omuntu ng'anyumirwa okukuba sente za munne n'agaa nti mumaze naye nga mu busiraamu kiri haramu ng'okunywa omwenge okulya sente za munno mu ngeri yaki y'obukuusa la hawla wala quwata illa billah
obusiraamu buno singa twasooka kubusoma abaali bubadde mubaali badde batono singa abantu babubamudda nti ediini amateeka gayo gasusse buli bwe tufunira bateekawo ekigere munnaakwesiza ali bulaaya yagenda Dubai yagenda mu America seeka naafe ti ngulira poloti la hawla wala quwwata kiri luno kiri luno kiri luno era nze sikkirizikagenda muntu agamba seeka nga tannoonyeza poloti njikuweereza esente ongulire sikkirizikaga nakyo in most cases nkyebalama lwaki nti kakati bw'onodda poloti yo kimu ku bibi njiguze naye gwe njiguzeeko ataddeko akapande nga tumaze okusasula not for sale abeero sibakuba sitampu ssatu ku bantu babiri ku poloti emu obaoyiwa wamatafaali naga nti owange owoyiwa amatafaali tiraba nyina ebbaluwa yayero sine sitampu naye naagijjayo ekituufu nga ye yasasula mu gwakubiri gwe mu gwamwenda eros egi ku poloti egi endagaano nnya kati omusajja ono oba omuwala ono bw'alijja poloti tujuguze miliyoni abiri mu kifo ky'okutandika okuyiwa matiriyo yazimbe ate tulimala kgenda ku eros tulabe ani yali omutuufu kanti genda olaba omulala mulimu abakanyama bannaafi ensi yayulikira ddala owa eros okola otya endagaano nga ziriko sitampu ziri ssatu ku poloti emu nze akivudde mu nsi nga nkikutunulako ntya yibuuli mbuuza nti kati siika gobe wali osasula bakugamba batya nkugambe ntya e that is uganda uganda zaabu kitegeeza ki ti uganda zaabu si oli gwe basima mu ttaka waffe wampapula baddidde effujjo ne balituuma zaabu kati gwe bawulira uganda zaabu nogandira badde jangulayo ku ffujjo muno ono bw'alijja naga nti owaayi kakati tukoze tutya nadde njiwawo amatafaali bwewandaze abantu basatu abaavuddeyo nga buli omwayi n'endagaano ngaeyange sente banaazituddiza zirimu baddiira baziyuzayuza baagulamudda ebyabwe ebituufu tugenda baddiira bayita tubagireyo tubaggyeko sente nze tompeereza sente zo nti ngulira poloti okugyako bwewuliranga nti mu uganda navuddemu ndi rwanda awo mpeerezanga naye ensi yaffe eno eyawano bw'oba wagivaamu dda nga ekyali namu yafa yewunzika emipiira gyatwabikako naye ate eddukira ku mpanko kamala okusinga ku mipiira eddukira ku mpanka ebinyuzi by'emipiira byaggwako ogwokungulu ne munda byonna byayabika naye dina sipiidi ate ngaeri ku mpanka sisobola kugirinya taata eni yaffe yarabbi ekubuza oba oginyiga wa munsi eziri mu nsi onoonya woginyiga naye eri ku nki kuno allah atugambye nti fa in amina badukum bada falyuaddi allazi utumina amanatahu waliyattaqi llaha rabbahu muno bwakwesiganga tuukiriza obwesige bwakutaddemu oti allah ebyo tetubyogeredde buuye obwo naye ate waliwo na bino nga naafi yennyini sente bwewazimuwa ye yennyini ye yazizannya n'akuzannya kanti kanneemu kanabbiri poloti zaaliyo
eziri genuine namu naye nafi gwe wawa ssente yeyabula buli lwomukubirako simu n'agituga okuva lwe yatufuna ssente kati olumwafuna buki bukyayi kati n'otandika okukubira b'omanyi abamumanyi oli wagambe nafi nti waliwo ono omuntu ayagala kukubuuzaako n'ogikwata nga watutegedde ogenda okuwa eddoboozi lyaseeka nkata assalaamu alaikum warahmatullah si yeye nti ani gwe gwotegedde gwe mbuuza haramu akozesa njogerako ne nafi nedda sebo nedda nyabo n'ogaana n'erinnya lyo bagambye nti mbadde nja kwogera ne nafi oli nampa nti gwe nafi byakulimbye omusajja omukulu sente nezikwogeza obulimba kiyenze takumanyi nti nange simanyi nga tulabidde mu nsi muno ebinene munaali eri ku muzira olowooza yagenda wa Biden basula bonna omanyi tuline wano kakati njagala okwemu akafaananyi singa tubadde b'e Rwanda netuva e Rwanda netujja muno okukola naye wetutuuse ne tukubye bulooka bannaffe betwaleke Rwanda bagamba bali bagenda bali mu ssinti bayoganjole balowooza oli mu paliyamenti eri oline bazzaake kaka abaliga eri ku kyalo bamanyi bannaffe bagenda Uganda sente ziri eri kakati bakuba essimu bakubira nafi ali mu kirombe aga baba nti tuweerezeyo ku fiizi obaddamu oti andi sinayanika sebo nabali bemusuubira abali e Dubai si byemusuubira si bwebiri omwana omwankubira essimu nanga nti seeka baabazadde baabakola kutubba mutusomesanga abaana tubeere bawulize eri abazadde teriyo aya zikwata ku bazadde bayaaye obusiraamu butambulira ku baana bokka bokka bwe buti abazadde te obusiraamu eno eddiini ekwatagana n'obutonde obusiraamu bwali ne bwolaba butayogera nnyo ku bazadde eri baana bwali bumanyi nti abazadde balamu obusiraamu bwe bwajja bwajja si bwajjira balalu diini yabalamu ng'omwana gwe bayinza okulaba obwana mu butonde ng'omwana yalabikamu effujjo eri abaki so nga obusiraamu tebumanyangaku n'abazadde mulimu abalalu yensonga lwaki tebwaleeta nnyo bikwata ku ki mu butonde obutonde bwobwa eno eddiini ya butonde obutonde alisilaamu diini fitra obutonde bulaga nti omuzadde aba n'ekisa from the day one ku mwana paka lwalikolaki lwali muziika oba okitegedde naye tugenza okulaba ati obusiraamu bugize ki abazadde ate bafuuse abayaaye kati abaana babuuza nti obusiraamu tebulinaayo bwino yenna ku bazadde bo batubbe bubbi gondera omuzadde omuzadde tomuboba oyogera naye tomuboggolera omuzadde tomwekanya omuzadde n'afuuka omuzadde kaakati ono omuyaaye gwe tulina taata naafi nga yavudde ku kigambo omuzadde yafuuse muyaaye tewaliwo ayazaaba yaaye nga bazaala Kurani teyajjirira balalu Kurani Uganda balamu liyunzira man kana hayyan abalamu abayinemu empeka emira omwana mwana yangaye nti seeka nti subhanallah
Tata yangambye ate amazima gennyini taata wange talina kye yali ankoledde mu bulamu ng'oggyeko okunzaala. Yagoba maama wange ne maama wange ne ntoba naye. Nze maama gwe mmanyi taata mmulabye bukulu. Munnange taata teyanteekamu kasente, maama gwe ntobye naye, kaakati bwe ngenze ebweru taata ankubira angamba nti mu baana bange gwe gwe ndabamu ekinyusi. Bannange omuzadde aba mubbi. Mu baana bange gwe gwe ndabamu ekinyusi kaakati njagala nkusalira omutemwa gw'onompanga buli mwezi. Bannange abazadde ti nnyina ebizibu mbadde nkusaba gw'ompulira bano banno bonna banjayukako. Amubba kati omwana yeekubira enduulu bannaye teriiyooko abazadde abayaaye ayazaabwe nga toba ne maama wange paka kati eno gye ndi ndi ku kyeyo muzeeyi olwawulidde nnagenze yagaye nti mu baana be nnina gwo wekka nga ntandika ddi okuba nze nzekka olw'okuba yawulidde nnazze ku kyeyo naŋŋamba njagalayo emitwalo ana nyina ebirwadde ebinnuma bagende bankebereko ndabe oba okutegedde omuwala n'agimuwa yabadde ali awo n'amwebaza neyanziza ebirwadde naye ate eddagala ne mugaato muwa n'ebirwadde tabirina omuwanda bw'abuuliriza ennyo wamma taata mulwadde abuuza kubanaga nti taata bw'ati omuyaayi bw'alaba asuumusemu oyo mubbi yabba gundi n'amukaliza myaka era avebweru tana kyeyekoledde ye alwala ssente obadde bamuyita ssente abazadde bannange nabana abaana bazadde bagenda okubonaabona babonaebonera abaki naawe baakuzaala ddala mu butuufu gwe ankaka ssente nzikuwe gw'osobola oziwa jjajja wange akuzaala kitaawo bwe wava bugwe gwe oli mwana wa Adamu tolina mwe wava bajjajja abakuzaala bwe batyo bwe bazikusaba naawe nga bwozitusaba ontegereka kye ŋŋamba kitaawo ne maama wo nze gwe mpita jjajja bwatyo naawe bwakutulugunya nga nze bwontulugunya mazima tufunidde ddala omulembe ogulimu abazadde ababbi amusole tuse akaana kagenda kweyiya kanonye sukuulu fiizi z'abaana baako tokateekangamu yadde ekikumi maama olwamuzaala n'ogoba katujja weereeta olw'okuba wawulidde ali kkata yeewunya n'okwewuunya oba essimu yange taata ani yagimuwadde kati andaga nti ndi mwana nnyo abazadde ababbi bwe batyo nga babbi mbannaye mu nsonyiwe mujaga nti seeka owaggodde abaana omuzadde omubbi yenna mukkiriza nti naawe okola musaala kati weba okola musaala ate okolera kufaana kukola ki taata bweoba omumanyi nti bwatyo bwafaanana kwata emitwalo 7 mugenyi taata nkubuulire bwe nnaafunanga omusaala gwange nga nkuwaako 5 wakati w'etaano n'omusanvu teziina kye zigenda kunkolera tompeera ddala gwe zisindika azikomyewo mugenyi songerako taata songerako amazima genyini nange ndi muzadde nnyina abaana nange nzadde abazadde abamu bali ku bibonerezo bya Allah mu ngeri ki nti ekibonerezo kya Allah eky'omuzadde kiggwera wano ku nsi ate ne bakuterekera ekyakhira bw'olaba ng'abaana nga mu butuufu tebakufaako kakasa nti obonerezebwa kuw'okubanga naawe tewafa ku bakadde bo Allah ateeka mu baana bano obukalu bo ne bakukaluubirira kuba naawe wali mukalubeerira ki ogwo gw'omuzadde guggwera wano
ate neri ne bakuterekera kati mbazadde mbazadde ninga tazaala ti nawe ka bakubonereze watulugunya bajjajja ekibonerezo kyo kiyina kuyita mufwe katukuwe musanvu tetuyinza oli ku kibonerezo kulimanda ate tekutibulenga tuyina alla ino tulagira tukubonereze kubanga wabonereza baki bakadde bo weyiye leka kusalira abaana misolo gitaliiyo gavumenti bajjeko omusolo nawe bajjeko omusolo bakomewo nga tebalinake balina abaana baabwe olwokuba gwe kabaka wazaala ensi eno musaasire abaana abo bambi bali bubi oyagala bakyuse ennyumba abaati bagajjeko bazimbe mwamba sementi yaweddewo bakugambye akola mu kkolero lya sementi ali China mukazi bwattu buweereza mu nnyumba bufuna 80 ku 6 amabaati nyoko wasula gatonnya ate eno banno tulaba abalina abagenda ebweru bakubazimbeno naffe bazimbisa mamyufu nowuli okubalaata obubalaasi nga bubalaatira ku bulamu bw'abaana baabwe nobuga kakazi katunekatuluba amabaati gali gatya erimyufu liri ku 6 lwaki otandikira ku limyufu lwakiri myufu ndi ku miggo nkola abawalabu bantulugunya bakuba bakola batya ng'oli ku mirembe gyo okeera ku mweso kakazi katukaagala katereko mama wake baega nti erimyufu liri ku 6 niye ati wali njawulo wakati wali myufu nene nerina eryeru tutereko limyufu alagira bulagizi baaba obwana bubonebonedde buwalabu wano omu yankubidde eggulo bakwosa jjo seeka njagala kuntangaazaamu nze nasira mu famire kyotyo taata yaŋŋambye ye si musiraamu kyotyo bw'otojje kumaliriza mikolo omuganda bw'ayogera emikolo kimanyi okutereeza ebintu bino nkukolimidde ggwe n'abaana bo kunzi kinga mukambwe ennyo namugambye taata nze nasira muka olidde ebyo sikyabiddamu nti ggwe n'abaana bo mbakolimidde kati omuvubuka ambuuza seeka nkole ntya bankolimidde nimuga nti ayongera ateekeko n'okukunama aleke kutiisatiisa mugaye nti kunama n'okukunama ngono yakunamira buganda netufuna ebola wane kasanda nemugenda mulowooza ki yaviiramu awo disitulikiti 2 gye yatunuza tetwatunula ebikalu kimunyiwulira febatugamba wa in jahadaka ala an tushirika bima laisa laka bihi ilimu fala tuti'uhuma ensobi gye yakoze yagambye okumanya yali yanyiiga yagambye nti n'obuyambi bwe mbadde mmuwa nabumugjeeko nemugamba nti aa obuyambi sigala ng'okola ki naye mukakasize eddala nti eyo sikyaddaga emazima tomwekwekerera ate bajuuga nnyo abasiramusi nemugamba wano abalokole balokoka mu famire zonna ne babaleka ne bagamba nti oyo yalokoka lwaki bazanyira nnyo ku basiraamu abalokole kibabanyega oyo munaffe yalokoka bino yabivaamu byonna naffe twabita sigala ng'omuwa ebyensi muwe naye omukakasi nti eyo navwayo sikyaddayo nasira muka abaana bambi bali ku bunkenke bano bababba bano babakulimira kakati gwe okimanyi nti okusinziira ekitabo kye tusoma ekyabuwangwa kirabika nti ebintu biri okutereera birina kutereerera mu layini y'ono
kati bagamba nti anele site one ngezi zira batajja kujja bweziga nti ono yasibye ebintu byonna yaliko buli kimu mumwegayirira ye kati nesitaani zira batajja kujja nga gwe omusawo omuganda gwakujjako emiliyoni kkumi nezikulemu okulya n'omuga agenda oleeta ebbeere ly'omwana ayonka erya ddyo kuba oteebereze ng'akimanyi tojja kikola ki agenda okulaba ng'olireese mu kaveera yava akugamba nti omwana aa ayongera kalubya omwana abadde ayonka nti ayonka naye ate oleese ery'omwana nga mutayirire ziriikandira ekitaliika omwana yabadde mutayirire saakikugamba ti jjajja tewakinteerako bwe ebintu nsonyiwa obutakugambirawo nali mmanyi nti okimanyi genda oleeta ebbeere ry'omwana nga ogenda kutta owokubiri alowooza nti tojja kikola agenda okulaba nga awulireezi nagamba banimanyita ajja kudda oleese lya mukono ki ddyokono ndi bannange nfudde nfudde saakugamba nti lya ddyo baagala lya ddyo obwo ogenda kuwa kusatu kati ne sitaani ziri ziina obukodyo zigaa nti onaali ebulaaya bw'atajja ekyeso tekijja kuggwamu kati taata banne ne bamugamba omwana mugamba ye kiba kikanga kitudde bwagaana mukolimire ekyo ekikolimu tekibeera kya muntu omu eba egitima nga bakuŋŋaanye mutiisetiise omugambye ye n'abaana be bonna mbakolimidde ojja kuzaala bamuzibe abalala bakasiru abalala balema abalala bizzoli era jje omwana atusibye kintu kibali kikutuka empewo zasiimye mwana we ne mandwa byonna bajjajja emizimu kati agenda okukamuddamu nti taata nti ye ebyo nabivaamu n'okukolima batukkiriza mu busiraamu nti omuzadde ne bwakulima ne bwakunama kati okuddayo naga yagambye eki nti ekituufu kiri nti mummenye asobole omukubira muwe essimu ye nange ngenda kubivaamu nkooye ne nabbi byamutuukako taata wa Abutwalibi bamugamba genda otugambire mutabani wo bw'aba yagwa eddalu tumunoonyeza omusawo eyigitima omwana atulaluseeko byayogera avuma bakatonda baffe tumunoonyeza omusawo bw'abanga bwavu apanga kufuna sente abagagga ba muno tumukuŋŋaanyirize sente abeere mu bagagga kwagalana olwo batumaani taata oli amukuza bwe kibanga atuusa emyaka egiwasa yeye yayagala kuwasa tugenda kumufunira ono omuwala akyasinza okuba omulungi mu Uganda mukazi kyasinga omulungi mumulaba firimu oyo kaakati asinga obulungi gwe tugenda omuwa owulidde adde nga agagenda ga maama wo kaakati manyi tolina kajanja yaayi kaakati bw'abanga ayagala bufuzi nga bwe bumutawaanya jjajja yagenda okuba jjajja waffe ffenna tugenda kumukansira munanga Abutwalibi agenda wa mutabani we namugamba nti Muhammad ti otabudde obuganda tubadde Mmengo abaganda ebika byonna 52 nebintuma olina kyogoba
tukiyise makutu uli kiki obazaaki naga nti bwoba oyagala mukazi baŋŋambye bagenda kunoonyeza sanga lya mbogo gwobasiza nze gwe mmanyi si yasinga gwe tolina tolina omu gwomanyi ono kitiibwa gwe mmanyi sanga lya mbogo omumazi bwoba oyagala bukulu saabasajja agenda kubuta yeggwe kawula zigenda kuvugira ggwe zino zibani zinzi ogenda mulwebbanda bw'oba weeyiya byanfuna ti sente zemakka zonna gwe ogenda ozikwata ng'ensonga lwaki bampa ebyo byonna kino eyo olekera awo ddaawa kino kite ekyokuvuma bamuzeeyi eddiini gyolese gite namugaa nti taata nti bwe bali kutuusa bubaka nti mbutuusiza nabuno buzeeyo obwange bwe buno genda obagambye nti law wadau shamsa fi yamini walqamara fi yasarin ala an ada hatha alamru la atruku hatta amuta dunahu tisinga basobola okugyayo enjuba ne bagiwanulayo gyeri ne bagimpa nga bwe bugagga bwe bampadde nga buli ayagala okwemulisa ku nsi nze mumuguza sola nga batudde ngaenjuba eri mumukono gwange amerika bweyagala nga nze njiguza afirika bweyagala nze njiguza si bwe bugagga bukyasinze bwanjuba kati enjuba gye bampadde kaakati n'omwezi ne baguteeka muno bonna abaagala okusiba ennaku enjeru basaba nze olidde nga bampadde enjuba n'omwezi si bye bampadde ebyobugagga bibiri ku nsi ekimu kya misana ekimu kya kiro ndekeyo kyenkola sisobola okugyako nga banzise naye ebbanga lyebanaba nga tebananzita sijja kulekayo bweoyogedde nti genda bagambe musajja wattu baba baliawo nga paliamenti getudde ya buganda assalaamu alaikum waalaikum ssalaamu mutabani wamulayi nti namulabe agamba kintu odindako tumala okutereera manye omuntu alina amawulire buli muntu aba amwesunga simanyi owulira wali okwanye ku muwala nga omwagala nnyo naafe ani gwe bakuzaala oli nabbi naakugaa nti ojja kujjawo ku magaribi enkuba neetonya oyinza okuvuma malayika w'enkuba nogandi eyobaedoliya yakuleete fenna sebo tuleke okufuna amazzi ku lulwo olw'okuyagala okukwana ebimera by'abantu bife bakolere ku naafe olw'okuba yagala okwenda ku muwala mu mwanyi allah lyoka neyekweka bavuma allah ne malayika ze nebakalaba enkuba weyonoonye obudde ebwonoonye ng'abantu bagenda kulima nkeera tufune emmere onookwana muyala mbadde anyirira mmere kaakati abuutwali bibo lyomu amulinda jjana kaki ate boogedde ebisemba y'abanene bonna bagagga sebo jjo twakutumya eri mutabani wo sipiika nno yayogera abataka bonna batudde wano okuwuliriza agavudde embuga abuutwali bino nayakalimu fenna tukimanyi bulungi abali wano abavudde mu masaza ag'enjawulo basaava ne bannaava abambejja n'abalangira nti omwana atufuukidde ekizibu naye olukiiko lwaffe olwasembeyo okutuula naye ne muzeeyi Peter Mayiga ayogerera Obuganda olukiiko lwaffe olwasembeyo wano okutuula ebiteeso byaffe bye twatuma muzeeyi agende eri mutabani we mwabitegera bulungi getukyafunyeeko nti yatuuseeyo
kitutanaba kutegeera ge yajjeeyo akazindaalo abutwale byakakwate aga نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا سمكاد بنانغا بكورو ابيتيوا بسافا ني بنافا بامبيجنا بالانغيرا ابو بسوريا ابو مسيغا باتاكا توزع على ميبيلي yeye kuzara miyoyo ekifo ekyange mukimanyi wano mu Buganda embwe njizi ezali enkolya obugero obwonna obulaga nti ejiri Allahu akbar walillah obubaka bwe mwampadde nabutuusizza eri mutabani bino byewammanga byeyangambye baba gato baba tege tege ndiyo yeye baba baba tege tege bikuya sura tanfara ukubuli hadi mwe bintu baba tege tege agenda kuogera chi uluvanyuma lwo kuogera ekyo omwana namugambye na ye kitufu yakombye kuelima yangambye ebyobugagga byonna bye mwamusuubiza ate nga mwabadde temulimba amataka ebibanja yangambye ebyokukootakoota mu galumonde kyeyasembyeyo newe muba mumuwadde obugagga nga muleese enjuba n'omwezi nemubiteeka mu mukono nga buli ayagala okwota asaba ye tasobola kule mu byokufuna ekyo yakiganye talina kyayagala ate omutwe si mulwadde okusinza bwenalapi omwana mulamu goge mazima naye ayina omulamwa gwaliko kati abazeeyi abantu ne batunuulira muzeeyi ng'ate bamwekakasa yababuulira mazima kati nebamugaa kale tuula ssebo mutabani wo yakulemye nti kati tugenda mukola tutya olwafuuse kyewaggula owa Buganda tugenda mukola tutya nga ffenna tufudde abatategeera tugezezzaako okukola ekisoboka bakatonda bonna avuma bavume wano lubaale mukasa omukulu abeera ku biggwa ku buli kiggwa ayinako ennyumba avuluga ayiwa eri wano muwanga tamutegeera buli kyayogera avuula buvoozi okuvuula bakatonda baffe ekituufu abavodde ffe ekyokumukolera kiri mu Suratul Anfal tekate gimuntutte agamba nti wa izi jukira akaseera paliamenti eyo bwe yali etambula aya asatu yamkuru bika alladhina kafaru abatakkiriza twagambye tuleta abatakkiriza kafaru bakafiire tukiyite bakafiire abatakkiririza mu bya Muhammad basala amagezi bamuwona batya oba byonna bigaanye nti ye tugezezzaako okutaasa omwana wa muganda wo abuutwali byowulira nti ekisembyeyo kyekyo gi kati tumukoze tutya Allah anyumye ebyaliwo nga bitubuulira tugumya abaana baffe mwibeere ebintu eddiini eno si nyangu
ebiteezo naye nga tebirimu kalungi gyali Macron bamugyawo batya ye bamulinnya batya ku nsolobotto alekera awo kyakola ki kyatambuza omuteeso omu agamba bwati ndowooza yali weekabula esaza yeekabula olimanyi liyuthbituka nze nyina ekiteeso omwana oyo tufune bwe tumusibira aleke kukola ki aleke kutambula mu Buganda wano kusaasaanya bigambo bye tufune kukomera bwe tukola ki yali ateesezza oba nedda abeesimba obugalo bakubira kamuswaga n'omukyava agamba bonna ekkumi tebikyawuumu komera wajja kujjawo abalimenya era adduke oyo omwana wano omuzaale wa wano ava mu lulyo mwenna lwe mumanyi obulungi Muhammad mumuteesaako nga mutegeera bulungi obuzaale bwe mwana muzaale wa waka ate wa mu lubiri si naffe w'omukiyinda ekyo kifu bajja musumulula bakivuluze kiyiseewo olowooza ekibaga tekiyitawa Muhammad mumutegeera bulungi mbazzeeko emabega ku byafaayo bye omwaka gwe yazaalibwamu omwana oyo bagamba bajjajjaffe waliwo abaali amagye agaali gazze okumenya enju eno temwerabira tuli ba wano omwana oyo omwaka gwe yazaalibwamu waliwo enjovu ezazinda ekibuga kyaffe wano nga zaagala kumenya kwokya masiro ama muzeeyisibwe gwali olwo bumaali waali muzeeyi bumaali kyali kyo kyamutunyumiza omwaka gwali kutya nti ekyali wano siina bwenki babuulira obuze bajjajjammwe bajja babuulira emyaka giringa ana buna wansi awo gyakayita sigi mingi bano bamyaka kinaana nkaaga sitole bagimanyi bulungi temunvuluka omwana oyo yazaalibwa mwaka muzibu sina kindi byayogera byandibye byensonga olwala mutala kaifa egenda okujja fala rabuka biaswabi lfiiri abalala baganize sijja kibamu sisiba abamusiba bamusibe naye famire yaabwe yekuuma olubiri bwenjogera olubiri olutegera ekyokumusiba wano tekijja kukola mwabeyoyo kamuswaga singa simanya bwewekula muli beewala naye wano mawokota ebya wano ewano ekyokumusiba tekijja kukola oyo tasibwa tusiba beekabula kati bano abeewala be bateesa bannaafi bampa kimanya sisi balowooza ebikola ewaabwe bye binaakola wano abataka bakivuluze kati omuteesa omulala bwewekula nze nteesa agamba ki owessaza weewe owekula yaani mukuba emipiira temumanyi owa wano omuzo gwe mumanyi bamwiraani owekooki kamuswaga mukazi nze nteesa ti ekyo ba mukigaanyi awuyukhurijuuka bakuwaŋŋangusi wano bakugobewo wano mu kibuga kyaffe wano oveewo bakutwale ku kizinga egindi endolwe ate yali babuulira yaani mujjuka ye batwala mwanga ku bizinga agende ku bizinga eyo muno bamugobemu
agende sisi uyona atesa naye agamba omuteesa omulala owokubiri yaleeta Allah amunyumiza ebyaliyo gyataali au yakutuluuka olaga atibwe bana abakambwe abavewa azitowa ki abawarabu wonunga tuli bakambwe atibwe atuveemu ayogera atibwe nga bana banyini ye abemmengo batunaga byakole ayagala kutta oyattibwa ekyokutta ekyo mwali kyekyali sembyeyo gweyogerako tumumanyi atibwe ti oza babateesa ku ssanga lya mbogo we bateesa ku gwe atibwe ye nga ani ateesa ku gwe basanga mayite ku kkubo au yukhurijuuka abalala ne bateesa eizo osibibwe mu kkomera otibwe oba owaŋŋangusibwe abalemye okuwaŋŋangusa wayamukuruuna ne basala obukodyo obukulyawo wayamukuruwa nga ne allah waamenya obukodyo baleeta kano kamenyeka bakamenya wallahu khairu lmaakirin allah ye mulungi akyasinze okumenya enkwe za bonna bakola enkwe ebyo byali mu sitoori babimunyumiza nti baakola enkwe muhammadi ng'obafuukidde akayinja muki ensi n'ensi ne zituula kakati ebyaddirira allah bwato bwatunyumiriza sitoori ezaaliwo ekituufu kiri nti ekiteeso ekyayita bagamba ab'ebyafaayo saitwani yajja mu miiti ng'efaanano sheekhi we Najidi Najidi mambuka ga Buwarabu eri wano mu Makka tuli wakati nga bwonoogaa nti sheekhi eyave ekasiisa oba eggulu ng'asabudde ne bamwebuuzaako muzeeyi obwedde osirise twogera ogamba ki tuli waakuno oliwe wane gwengaggwe ogamba ki saitwani neeteesa omanyi saitwani esobola okugira mu kifaananyi ky'omuntu minali jinnati wannaasi ojjukira abi hurayira bwe yali akuuma entende ng'ezibba ngeri mu kifaananyi ky'omusajja omwavu alina abaana ebyaddira ku hadiisi eyo mubimanyi kakati ku luno saitwani erabikira mu miitingi ng'esabudde omanyi ebyambalo bitiisa mutuuka n'okubuuza atabuuza olw'okuba ayambadde bulungi wamasheekhu ogamba ki naagaa nti ebintu byonna mbiwulidde naye nze nzikiriziganya neyalesa ekiteeso ky'okumutta ekiteeso kyayita muzeeyi agize ki asayininzi obugalo bano abatali bekampala abewaleri amasaza gewala obugalo odde muzeeyi yagirabye nga yeyaneyirbaaondooza ebigwawo ate tunaabira ku olwo kati ekiteeso bwe kiyita eky'okumutta ne bagamba ekyo kiyise naye ani agenda okukituukiriza ekiteeso kiyinza okuba ekiramu naye ani akiwumamu omutwe nga bwe batunyumiza emmese bwe zaakuŋŋaana nga kape ezitawanya ne zikola ejitima y'emmese y'ensi yonna oba yali kanti bali oba balini ne zigamba bannanga akasolo katuyigganya ate kazaala tukakoze tutya sipiika naagaa nti ekyo kyangu nnyo tufune kidde tukiwanike muki mu bulago bwako ate katambula kabuuka gweoluwulira ekidde ng'otema bw'olya kidde eri ng'odde eno engalo
Mwenye ingaro zenu, badinaye, zilimu, babaraka kubaba, tuingaro. Echiteso chiche, chide, echibuzo chirindi, aniachi tuwala yako meo. Kakapo hizo kamba za mwechide, no. Kakapo kateka mwechide, ni wababa kutenda angoli mbese. Katunulanga, kata, ne kata kirite, ne kata, adiare ite jiriduguya alita. Ochiteka mune chingu, nechibuli la munu, nondayo. Obo fuse chami sana. Ega bali baka wonyezo kutambule wala, mekano nyali ziki. Niyo sebo no kutuwale ichide kwa wagamira. Ichiteso chirungi na ya niachite, simu nkola. Katine chine kuchari, Muhammad ya agenda kutibwa, na ya niamuta. Ngakani, abe chika chengini beba kambu enti, ati mtu ita vizibu. Kaya abe mbuku kasimba, ndi Uli chika ni chigana. Okuka kanangabake siza, tulie vikabi meka wano, mbuganda, teatano mbivili. Bismillah. Chiga masaza aga ima Amerika, ndiye. Akati, ana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kule dini yena tuteza mwubuli chikamu vwe mwomu vubuka achichikirida kama vubuka haba fatano mwubavili baliba ina kumina bibi yevikabi harimu otyo mwubuli chikachi rete yomuru na ye mwubuli otomuru wata ina nzisi atinga atigi atigi rikika atuwe walanga nyo abantu okumanyira mu kibi ndi singa gundi abaddewo singa nafi yafumbye emmere baddeja kumala olabanga bakuumye emmere ku kitundu abantu ne bakukanya ko nti oli mukambwe gojja okusobola okuuma emmere bikera ekyo kitendo kibi nnyo abantu ne bakkanya nti nafi bwayimirira ku mmere tujja kufisa mwe yekyeggulu bagambe eyo gw'omulimu sijja gukola nze izimba asa ashfaha nze basinga obwononefu sina kisa mulimu abakumi b'emmere muli bazibu mulina engeri gye munyiigamu ngu emmere ze oinaga nti seka tesuwaani nkuteereko akulaba ogalangatana n'akasuwaani n'akakugjako n'akasula mu sepiki ze zamaze okulya n'alanga ajja ato nawe oba okimanyi nti okuteeka wano oteeka okubeera ng'omu gwe ashqaha gw'abasinga obwonoonefu ojja otya ku maama w'essuwaani omuwe emmere n'ogisula mu ssuwaani mu sepiki zamaze okulya n'agamba nti nafe wadde ongambye okumpa emmere n'osirika nga tetusalikako musale webabanga bakuumya emmere ku kyalo ekyo kigaane nze nkubuulidde bujulizi bw'abantu nti oyo yava mu buntu bakumya mpologoma nafi aliyo nti sinza gyendiddeko emala abakati bwaba nafi yakumya emmere gyendidde emala sijja kweyongeza sina gatunulirwanga mala ku mauti akulangira ne buli babera omukolo ntawanya ntawanya bwemba ku mulimu mba ku mulimu bwemba katubaka simanyo olwagamba mukazi we simanyo uyu natyogera kuwasa naye taata kendeza ku bukambwe kaakati kendeza ku bukambwe abantu bakuwa emirimu naye baaba kaakati aga nti ebika byonna nina okwetaba mulimu guno tutemu omulundi ogwo tewali kutema muntu nasikattira mujja kkaania nti nze saatemye gundi yeyatemye mwenna mugenda okukola omuki omulimu mujja bisimillahi rahmani rrahim kiwumbu kimu mwenna mutwala wamu beibuti ng'abasalako eki ekiteeso nga tekiyita naye nga Muhammad mugumu muzibu kubanga Allah yamugamba wallahu yasimuka minannasi
abantu yonna yebagenda okukola nzaaliwo ku lulwo nakati nga munnaye kiro kituuka nga nabbi agenda yeebaka mu nyumba nga yeebaka ne muganda we Ali tabani wa Kisawuntu bano nga bajja enju tezaalinga nga zino za matafaali bifunfugu bwe balingizaayo ku kiranda kye bakimanyi n'omuntu bamumanyi ne Ali bamumanyi bwe balingizaayo nga bagamba mwali nti mwali naye empisa z'okutta tebamenya nnyumba balinza agireki afulume tebamenya oba baliawo nga talubandula abandula ki ng'agamba Ali jangu mu kitanda kyange bwe banaabatunulayo bamanyi kuddirisa kwenkola ki windi bajja kulaba nga mwindi obakitegedde kuba nze nsonga gwe soli nsonga akati nga Muhammad nga munnamubuuza ati owaayi abasajja obalaba nti mbalaba ogenda batambaala otya nti kuzanya nakwagala amajambiya ku mwezi gagira kati bavubuka bato Allah yepangirwako ani afuga otulo Allah yafuga otulo yebasaba ashabu lkafi emyaka bisatu nga bali mukwebaka nga balinga bebase eggulu aga wanukalibuhum dhata alyamin wa dhata ashimal wa kalbuhum basitun biraihi bilwasid nga bebase emyaka bisatu n'omusobi bali mutulo tebalya tebanywa naye nga Allah subhanahu wataala ebyabwe yabirimu Allah wabeera mu bintu gwe muteeke mubyo byolabe munnange na Allah n'abakuba otulo n'abawula otulo manye omuntu yazze ku missioni nibeebaka okumanya nabbi sallallahu alaihi wasallama yali akkiririza mu Allah obukkiriza obw'enjawulo yatuuka n'okubakolako obujulizi obulaga nti ŋŋenze n'abasiibula enfuufu y'ebuwarabu si yakunoonya ngeri yena yawafa yakutamanga bukutami nga buli omu amuwa olubatu lwe ng'ateeka mu nviiri ate enviiri z'abawarabu zikwata bulungi enfuufu n'abasiibula basobole enkeera obuteetawanya nnyo kutawanya ali mu nnyumba n'atema akati bano bagenda okuzuukuka yeebaasa akyaliyo nga balabaani alimu Ali abamu kyebagana naye gwolowooza ono saabe Ali Ali naam mukulu waaliwa atali waayo geyagenze naye wallahi ajooga yali saatu tadde n'ettaka ku mitwe nti ate ngaali batiikako atya fuluma olabe nga buli omu alina kataasa Muhammad bazze kumutta naye wallahi Muhammad atulebye yatuyiridde n'ettaka n'agenda oyo baaba bwakola kasamumwepangira kulwakire mwamutemya anti amajambi yandaba gamasaka mwagaliziramu nnyo kyendi akati njagala okube mwakafaananyi bana abatumiddwa abakulu b'ebika baddayo na information ki basula bamanyi nti ekintu kyo balinda nduulu yakumakya ganigatiri kavwayo mutemu yasse omuntu omuntu teyafudde ekyalo nga kiteefu Muhammad alabika kati ye mufu we twogerera abaana ba diiru bagikutudde edda nga yakutuse kati babuuza bano basumani abadala adala okukawungeza bae sigwe gwe balonda okugenda okukola omulimu nti twagenze nti omusajja kiki yafudde utukozesa ebintu ebiti mwadde mugenda kumpa sere mmeka bana ababuulira temubanga omusajja yabadduseeko mwateeze waka bamwagenze walala bajja banyumiza nsa kyenyina bbaga buli omu nga yesuluba bba byesuluba bbe kakati ogenda obbayita mu meeting taabange twatuwa abantu 12 nga muli musanvu
aha agafudde embuga Muhammad yatudduseeko ate n'otuse kudduka ekyobujozi kyatukoze fenna ku makye yali taatusiize ettaka ku mutwe bamuzeeni baga twalonze basiru beereere nze temuddangayo kuntumira wa Muhammad baakula naye ku kyalo bamumanyi baakula naye bamumanyi embeera za Muhammad bazimanyi fe twabagendi Muhammad fe tubeera naye muvubuka munnaffe mumututuma butumi twegendi Muhammad twatumye basiru basa temuddangayo kuntumirako mukwana gane Muhammad simanya olwokuba mwakula naye nti nze mbabuulire Muhammad twakula naye tubeera naye siye Muhammad gumumanyi ate wali bajjajja batugaalu lunaku lweyazaali bintu byakyukawo ne Makka Muhammad yabalimu okutegiira mazima bamuzeeyi Muhammad yabalimu okutegiira muzeeyi Asumani yatugamba omwana oyo mwaka lwebamuzaala ebintu byatabukawanewo twalaba ku nyonyi eziri mu bbanga nga zikuba enjovu kati mwaga tukubya njovu kimwe mu bitunyumiza abaana nga tebakalambira nga bamuzeeyi batuula mu meetingi bazzeyo emmengo kiri kyayiise ekyamuzeeyi nakino kikoze eki kati sente aleeta Muhammad nga mulamu aleeta Muhammad nga mufu eŋŋamiya ebikumi ebi gwe ziyita ente enzungu aleeta Abubakari nga mulamu aleeta Abubakari nga mufu kikumi kati biyingiddemu kash hadi kash omanyi kash ye mulala wonna kawulirira bya Muhammad tunawulirawo ku sente zigwa kati menga yisiza ensimbi biba bikuba byakuno bali bagenda bakuwa mairo ya ttaka naye engeri gye tulimu byeri katugende n'ebyeri gwolowooza abantu okufuna wana amataka bagafuna nga batya ngeeko omusajja ne bamuwa ettaka liva ku luno eri n'ekyapa n'atuzunza atumenyerako bupiipipi ttaka lya gundi ttaka lya gundi yakola ki yakola haramu mukama kanaasiima olyo kati babano bagenda kukola abaana balenzi olwawulira sente ne bagamba bisimillahi rahmani rahim ate Muhammad fenna tuli bazaale bawana neekwekawa ne banoonya Muhammad nga alina we yeekwese bayitabo batya mu mpuku alina Abubakari bakunoonyezza buli wamu abasajja baali bamanyi ekitundu kyabwe ekituufu ne ku mpuku baatuukako Abubakari agamba Muhammad sallallahu nti singa omu amala n'alingiza wano awali lugabireze wano awali entumbu eye n'amala ateekawo omutwe ng'alingiza baati agwa kuffe ebweru bamala babatambula naye Abubakari yatunyumiza nti singa omu kubo yagezaako wano awabeera magetisi we zikoma nga watadde omutwe tulingiza yali atulina era kyava abuuza munne obanga abasajja nga batukwata namugamba nti olowooza tuli babiri tuli basatu tuli bameka ani nani ne Muhammad ne Allah namugamba fama baaluka bithnaini allahu thalithuhuma yadulaba tuli babiri naye tulina ogwokusatu wallahi baleke batambule ani nanyini maaso ai era waliwo bakadde baffe abamawulidi bagamba nti baatunuulira amagi enjiibwa yali ebiise ku mulyango gwali ne batunuulira ne nabbubi eyali akoze ennyumba ku ki owamawulire n'agamba nti vannu lhamama wavannu al ankabuuta ala
خير البرية لم تنسج ولم تحمي صلى الله عليه أبامنو نباتو كفون فكو نباي مريدا إيكابا وديسا باتو نوريدا أمجي نباتو نوريدا نبوبي نغمو نبوبا كوبا مبانتو إنجو يا نبوبي يلي نقراجي نامجي غاي نقراجي كاشا ويش إبروزو نبي جيني لاو kebali mu oyewa maulidi niye baseka baganje bintu bya maulidi fije tubyesiga birimu maulidi birimu engeri yekishia era baseka baganti nebo watali badingibwa yali teyetagisa nebo watali baddeki nabo yali teyetagisa hey owo kusatu ono yali amara abo kitegede yali amara Duachi. Ea soboru kujabula imu moliro. Na yukira nuhu moliro. Tia naru kuni bardan wa salaman ala ibra. Ainzo ukulimu ku. Kujula Muhammad sallallahu. Ainzo ukulimu anu kumfukuwa nuwa nempukwe no. Tari moliro. Allahu khalukullah. Allah. Echidaba. Ea gane echisoku sara. Ngabalimu ya karu kusaru mwana we. Yeta haka nabubi. Yeta haka njibwa. Mwimu sitole mkur'ani umeneu unisa. Musa alayhi salamu. Abano unya umusomesa we khidra umusomeko. Na gambo umufubu kanti leta eche nyanja kiafiki tunalia mkubo. Ni bachikola bulungi ne bateka ko ne mwogo wa fwe. Ebintu biri mu Qur'ani uno. Biri mu do asan al-qasas. Buri we ngozi zaje. Wa man asdaqu min Allah qila. Allah wa kuni mizatu no nyanga yanyu mye bitufu atalije. Sidqan wa adla byonna. Omuvubu koyo yagwa ku buzibu. Musa yanonya khabri kunyanja khabri nabura. Kasi Musa atuka watuka na agambu mfubuka kanjira mpujara mkoye. Jee. Mburi mfubuko ujiro kwa nachi. Kumi mbile yafi. Kwa fendawe tunebaka. Hei. Kunyonjo kunukuli kili bintu ntuibili ya bintu ya bantu. Fendawe tunabuli zako mtuuja tutu ala kebi okuli ya bafi. Nzeka mpujara yako. Mutuna atu kibali na unuujara kunza atene nkuma. Olidi. Mfubuka takuma mbile. Ekyennyanja tekirimu kabeera oba kaali kakutya ngeri gye baali abasajja nga baamaanyi bonna kana akaveera ka kiragala ndaba nga akatono Musa aba yeebasi yawujja dde mu safaari nga bw'ogimanyi bali awo mu kati omuvubuka atunula kya mu mpisa omuntu eyeebasa obutamutawaanya nga tawulira omuvubuka akaveera beka ekyanga emba zaagala kudduka ensiike eziriko omunyu ezigenda kulirwa ku muwogo jjukira nti bali w'amazzi ku lubalama ekyennyanja kyakola bakayita overlapu nekibba mu kabeera nekigambye emba nekigwa mu mazzi enfumbi siike zigenda okulima Allahu akbar omwana n'alingira engege bwezannya amazzi yafumbiddwa nkugambye erimu omunnyo egenda kuliwa kakati abaana bali balina empisa teyakuba nduulu kuzuukusa muzeeyi teyagamba nti muzeeyi zuukuka enva ze zino zigenze yasirika missioni neggwa naye omuvubuka yatunyumiza ekyennyanja Allah nga atunyumiza ekyennyanja kyakola omukwesese mu mazzi omukwesese okutegeera ti bwe kyali obutuli bwe kyali kigenda nga buli we kiyita amazzi tegaddawo
omuntu awadde ekyennyanja ekisiike amaanyi ayinza okutasiba mazzi wekiyita oyo akisobola kati nekigenda ngaakiraba nekibulirayo oba kyali kyazaalibwa ku kiri ekyamira yunusu kuba byonna byamumazzi omwo byamagero oba muzzukulu waakiri oba kiki oba kizibwe nze naawe sijja kutokabyekiisobola ebiri ku nyanja binyumizibwa balunyanja akati musa nga amala okuwojjaalako byonna nga biggwa oba yali swala yazigatta oba yasaaliraawo ne batambula akati musa be batambula distance noono omwana teyajjukira bya mmere bwe olwatambula nga bagenda batuuka gye batuuse musa n'agamba ati n'agadaana muvubuka nti sumulula engege yaffe nikoleza ye muwogo yaliwo kubanga anti muwogo yali agenda kutambulira ku ngege kyati kakati mba ziribwa nti ko awo omwana wajjukirira muzeidi eninasiitu lhuuta ensonga z'engege nazeerabidde wama ansanihu illa shaitaani anaazikora sitaani mu butuufu ye yanneerabiza okujjukiza sitoole y'engege nadde neeteeseteese nti olugolokoka nkuteerako siki sitoole ya ngege naye sitaani wafujjo yanneerabiza nti ati ebadde etya munnange oba wujjaddeko nga twakamala okutwala nti ng'akaveera siwulya bekasamba nga kasamba katya ng'akakutya kakyankalana ko nti akakutya akakyankalanye twasibidde muki ebyennyanja ebiri ku nnyanja obwo twasibidde muki tutambudde olugendo lwonna akakutiya kateefu ogenda okusumulwako nti ndabe ekutiya ekirimu ekyekya engege yafukutuse bukubu egendeaa nalabye mazzi geyandekedde divoir nti engege ate okumanya nagyetegereza obwedda weeyita amazzi tegaddawo mpaka komusa waategedde nti zaalika makunanabuli awo awaabulidde ekyennyanja obwedda bwe tunoonya wewali essomero weendaga fartadda ala atharihima kasasa ne bajja nga bagoba kagere kagere buli we baayise basobole obutawa bakutuuka ku ki bali ku campas bagenda otuuka ekyennyanja we kyabulidde wallahi nga sheikh ali ku ntasibisi sheikh wa ku mazzi ali ku ntasibisi ze zaakomererako obukomerezi bwoba oba toli muntu nnyo ogandi tusanze musambwa sambwa giri ku mazzi kuno gyogera misana kwegamba ffe twajja baatukulizaamu emisambwa n'emizimu ne bamalayika ne tutuuka okubayita emisambwa n'emizimu era naffe nkukakasa nga wabadde otunda mu katale malayika nejja nekugulako oyinza okunyuka nogandi oba okutegedde olunaku wetuliraba ku mamalayika banna bagenda kutugamba nahnu auliyaukum fi lhayaati dduniya mubadde ku nsi nga tulinammwe ate nga muli mikwano gyaffe era oluusi mbadde mugamba nti omwoyo ogumu neguŋamba omulala neguŋamba ogwo omwoyo ogwewadde ogamba ogwogaffe twali tukubagulizaako nti omusajja agenda kukubadduka bwe babeera nga baali mikwano gyaffe baatusuulanga mu ntata enviiriaaezivudde ku mutwe awo wawulira zikuviira ku mutwe ffe twanyigaka enviiri netukugamba nti awudde emabega bagenda kukuba awuliawokum fi lhayaati dduniya ku nsi tubadde ffenna wafi l akhira ne ku akhira mujja tulaba oba kitegedde kati ku ssaawa y'okufa bamalayika bakulabibwa naye tulina okubakkiriza an tumina billah
وملائكته كيرزا الله كيرزا ملائكته وكتبه oy tuba kiriza ntijebali ya tuba kiriza nawano wetuli webali ya tuba kiriza nimbula mu bafu webali ya tuba kiriza ntibatu wandika ko byetukola mu kabuli tujja kubashangayo tukakasha ndi waliwa malaika abako lemini mweje bike bingawo yobukirege Allah chaba kugamba tusabange kitonde chonna sabanze nzeka bonobo sabye nzenze njo kulonda mitonde byange ekitonde chenjo kugamba chikole ku nsonga zo nizo kuro na malaika, nizo kuro na jini, nizo kuro na umutu. Nafi abadde wanunga abona abona noku wasa. Chibu chibadde? E chitonde Allah ya chila gidi, jetuta manjiji yangambi msaji uli mugisu. Simu ganda. Neba ganda panuwa kuleseo. Neba gamba, Allah nala gire chitonde chigisu. Sicha saba sajja. Simu nika bakawe mugisu baba mungitani. Bumu hita mtia? Aha. Nika waka tumumanyi. Bana haba wanubaku limedua wanda teri ya kutele deo kaki. Na yedu wali la baki ya genze mugisu. Atumu mugisu wali mubo warabu. Olawa neti waka. Kati kubwe. Enda kuzunze wata nisoo kusiba. Dologozi hati usibi na uwe hili. Eee. Usiba kuruwane. Wa Allah. Oyo yata si agenda yata andisedda omusajja byakusiburude seruzo sazikwande aina agamba anti mubulinge mubulingeri yonna ninda runaku ruangamba yaka endebwe ndi bachizirina njya kuzifuna iza mahari yaka mbi mitwali meka teri yo muganda wonomu yayogende Allah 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 yagaye nti omusajja yagaye nze ninda lunaku za ngamba nti lunaku gundi ezo zo zezo zange ani ya mukazi ye muganda wo abeera kuno wesingo webusoga wembayi obuso bulayi bulayi akumanyi omumanyi Allah amulonze Allah gwesaba Allah Allah runde yekwa jyo kulagira anti kasita wati wa sila muka ye Allah la bajiesa kati oyu nafi ya jyo kulagira ya runda kwisaba Allah tomanyi kwa agenda kuhisi zamu Allah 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 chizibu changegundi gosi ngu kumanya ebitonde byo anizo kubu mtu chizo kubu chisoro chizo kubu chichi sabu nukazi mwadwanji bajja kwesaba busabisa ba Allah amina nomukazi ayinza okuba gyavudde naga nti wendi kimuta wana kunoonya wendi bwe byofunidde wano mbali bimeka olina jjana yokka ate bw'olaba tekijja bo sika ekitajja liba lya nkoko nokukwata kirala ujainzo kwa yali katemba we ama hali goe gali wikindu shona wesaba Allah korela Allah Allah jakula gira ama na korela metafinu lideba chikacho metafinu lidebe singo metafinu lideba wa mulia kudembali na gandhi yoyo nafi ngambi ama hali gandhi utuwala abiri akumubulingeri yoyo na insha Allah utunawala mugangi ito chongero kutula gandhi kinafi wasese yetu sekati ili Allah jyo singo kuwa msajja tuli nza kusiba lwa mukaga mande na lwa kuna Allah nata kula kumsonga zo bweto musaba bwe saba ye yara gire biki aiza nukula gire jini ogendo kutu yekange nyameri waka ne Allah kati lakwa kala kola mutu tisa nyinga ino buso uzi ya sanga manna wa salu wa baizu ya hili nebali ya mele vude mugurunga ate ya fumbi dua nari chila mari ya mwemele
nebamu buza Maryam anna laki hadha ibintu bitali bya season yoni obije bananga wa min indillah kugabagame Maryam go yasinza akasigwo sinza kati ruko baka kati afing imani ya fetono ninja gara nafyo de kakubulirivo ngati wali se yolusania osange ko lusania ngakulike ente ende Allah kuliko de ko kesike ngati wa gari go gude byenda byenda biri okwe ko kesike watermelon ente ende mwade mina muru bali Allah takola ama jinni kanuke baba teika mugi gabali gutandi kaptandi sikulia baba kubuza dinafi bivwa wanti min indillah Allah ya risi ya wanga Maryam ibintu nze nze siri mutonde we nero kuba imani yo basanga obi iye ya te bangire ya sigo ogoroko ka kuma changa ibintu wali we tulizi mu lulagala kabuzi ba nyama ya mbuzi eri mitwetwe ninge eri mu lulagala oluganda bagisibye ko bulungi n'ekyayi malaika erese ogifumba ما شاء الله ما شاء الله نما يفدي الله يا بالونغو الله عليه سيجيرو الله اكوري بنيني يبيكوري دانغ بانو تولي لا نوي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم وكسرت امبليهم وانعمت عليهم وبات امبليه وجاكفوني بيام yobola wakati fwe ngeri jetuti ate nyo Allah ati otuti iso tuletele mmeri mfumbi ngeri imani jezeri ntunu kuja jiwa natuga ita majini chava kuletele kasente mbuza nafi echeka ango chofu nango lonze mitwalo kumi chofu nango sanze mmeri ngeri mnyumba ogenzo kujira kuo tisawa za kusibuluka ngora vechi julo nga chiri chive embe de enyama yembuzi nengoko wansi mchere gulika nga ne obuchipa bwa soda buli bali ne nga muva mutara wese gulika kati agandia aimani yoni utajia kutuka wao ne singa Allah chiteka musente obu utambulu ugena mutawu ni mpola mpola au nogwa kumetwara asatu nga jagundi oinamu okwesi kangu jironda bojirondo kambodia alhamdulillah osoka no maga magula huwa bakula nyinga dala mbutufu malaika yezi sudde weri abateke ndo kulete mbere ne kati emere to yiteke mu sente imani yete na tuka kulya mbere emfumbe yatali se waka ne kati katuzi mutere mu sente wesika bwobukebera ko nga bonna bulamu ogamba otya kati ova olunda nga sente kubanga imaani yekyalimu ebyo emmere enfumbe ne bagireka oli olonze ku sente ate ozi kusuula oli osuddeko oli otyanga osudde essanyu lyofuna lyo erimu ogambi kansuule balonde omanyi otya oba abazisuddewo nga Allah ya mulagidde azisuulewo nga si muntu Allah alagidde jinni mu majinni ge nga bwe linaakukwasa ojja kwesisiwa ne lisuulawo nsuule ne lidda ku muti waggulu ne lisunula erirabo ogenda kulondoosa olosoma bisimye batoosome Allah alagidde alagidde Allah innama amruhu idha arada shay yakun lahu kun alagira omuntu nga bwe yalagidde ow'embaale yafuga amajinni agalagira gw'omanya otya oba ebimu ku birwadde bye wali owonye nga Allah yayisizamu kitonde kye ky'otalabako gwe musabe nti ayi Allah gw'owonya nsaba omponye olidde n'olagira dokita n'amugamba lino na lino na lino lyoba omukubu lino tolimukuba na dokita ye n'agambye nti tujja likuba emirundi musanvu bwe ne bali kuba omulundi gumu omukaaga n'ogulekayo n'otaddayo kyali kibaddewo banedda Allah byonna nuno dokita naye talina nnyo magezi gwe saba Allah ateke mu dokita amuteebese ekyo ekinaakuwa emirembe Allah muteeke mu nsonga zo zonna tusaba bituli bwe tibirina kye birina gwe saba Allah ye Allah akulondere mu bitonde bye ekijja okukukolera ekinaggasa
sinyulite kakati wanzi jine kumura mwa na hika sana jitusari mbide hazi hibiba atu na nayo wafe ino kupropo kurani riu na propato ya mfe mburi wobo kuti uboli kuchi kumura mwa siwe chini ni hibi jibi chari kuo ani hizi muso mna bizi hibi lala hibi ya mwa subhanakallahumma alhamdulillah اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك